Musibi mutya abampuliriza kakati amawulire agaliwo ge g'ebipya ebizuuliddwa ku lutalo oluliwo wakati w'omuyimbi Weasel Manizo ne mukyala we Sandra Teta eyaliko n'olulungi wa Rwanda. Sandra Teta nono ng'alina abaana babiri mu Weasel Manizo yafunye obutakkaanya ne Weasel Manizo n'amukuba bubi nnyo n'amukuba mizibu ssaako okumwonoona obulungi bwe n'amutiginya feesi yonna okugimalawo. Kakati nno kyaddiridde Weasel Manizo okusuubira nti mukyala wo ono Teta ayenda ate ng'ayendera ku bbaala eya gye bayita nomad sibba esangibwa eggaba. Era Weasel Manizo ono yakutte abaana babiri bamuyinamu n'abeetikka n'ajja n'abasuula ku bbaala eno ng'agamba nti mukyala we Sandra Teta ali mu bbaala omwo n'omusajja omulala gw'asuubira nti yamusiguddeko mukyala we. Kakati Weasel Manizo yayogedde biwanvu nnyo kubanga ababadde bagamba nti Weasel Manizo yawemudde n'okuwomula naye nga abaana yabadde abasudde awo n'abaleka awo ng'abagamba nti abaana nabo abeeganye si babe. Omukyala ono Sandra Teta yaliko n'olulungi wa Rwanda alabika nga yabazaala ku musajja ono gw'apipira naye nga bali mu bbaala okunywa omwenge. Kakati yasudde awo abaana era kyatutte essaawa bbiri Sandra n'ajja n'atwala abaana naye Weasel Manizo olwatusooka n'amukuba emiggo oba gye bayita okumubikka emiggo emizibu n'amuvunza feesi yonna n'ajunonayonoona nga yemugiraba awo. Kakati nno mukyala Kamiliyoni avuddeyo n'agamba nti abakyala abalwanirira eddembe ly'omwana w'obuwala bonna ne mu Uganda abakyala baveeyo balwanirire Sandra Teta olw'okuba nti embeera gy'ayitamu mbi nnyo era ya bunkenke nga gye buvuddeko ne mwaka oguwedde Weasel Manizo yamukubako bubi nnyo n'amutusa n'ekitanda ng'era guno sugwe mulundi ogusoose Weasel Manizo omukubanga ekifudde n'amukuba mizibu. Naffe wano eno tuvumirira abasajja bakuba abakyala si kya bugunjufu si kya bwenkanya okuba mukulu munno bw'otyo n'omukuba n'omuvunzavunza feesi yonna bw'oba omwana abedde omukoye mugambe adde ewaabwe okusinga okumutulugunya oba okumubonyaabonya. Kimanye nti oyo maama w'abaana bo ate mukulu munno toyinza kumuddako okumukubakuba bw'otyo. Tukivumirira era tetukiwagira. Sandra Teta nga mulaba mukuterematema nga bw'atema naye Weasel Manizo yamukubye n'amuvunza feesi yonna. Ono nno agambye nti tajja kuwaabira Weasel Manizo ku poliisi olw'okutya kwalimu nti ono etaata w'abaana be era abasinziira bagamba nti tannawavaayo kumuwaabira ku poliisi akyasirise. Naye gavumenti tusuubira era tugisaba omusango guno ogudde mu ntambo egutwale nga yo kubanga Weasel Manizo afuuse ekyeneena eky'okkuba omukazi ffenna tukivumirira si kikola kirungi. Kakati naye agamba nti omukyala ono abadde ayitira ku bbaala awo nafuna kasente ate omukyala yagamba nti Weasel Manizo amaka gabadde gamulema takyagalabirira takyabawa ssente takyakola ki era nga obwavu muli bubi nnyo engeri gy'ali ni takyakuba music mupya talina kasente kalabirira waka era ng'omukyala yabadde atoba n'alabirira waka. Kakati nno byonna ebinaddirira tugenda kuba tukubitegeezaako wano eno era nga gumpeya akatwegatako so go subscribing okommenting era olikinge n'omusajja ayagala mukyala wa Weasel ono gwe batutegeezezaako nti abeera nnyo ku bbaala eyo era nga ssente alina mpitirivu nnyo naye tugenda kuba tukumutegeeza era nga mugagga w'amaanyi nnyo mu Kampala naye nga yabadde akwata musowaani ya Weasel ekyamutabudde. Abaddeyo bagamba nti Weasel yeetaaga okubuulirirwa olw'okubanga alabika alina ebiragalagala by'akozesa ne bimugyako kati yeetaaga okubuulirirwa n'okubudaabuda okuva munne we yafa radio embeera za Weasel tezasigala sekimu teyasigala.